nguruma wali leze aba ada Esawa ziringa ngabo ziraba kusimu yao obudde bwebutu obutambulide mpola mpola gambo tia omulungi atugoberera nokutwango tulaba josinzira chokola chamanyo kubango tugoberera banji nyaba tugoberedde okuvaje twatandikira nokutuka wano wetuli chemukola chamanyo agaliwo ngambe gano sigenda sulanga sigaba wadde era wedda mumbuza update eri kuchi ensonga zituusewa onako lwayo tukedde ne tugenda mu office ya honorable minister Baram Bargahara waliko minister of gender and labor utuba down nako lwayo ku machasa wangasa tuzo ku macha na minister akedde ku meeting family ya ku meeting omchala Zurah no mami amiss chintu insonga mwazira bina zibateredde yawo era ne muzugubira bulungi nyo nona kwali tuna kugwako akawungeezi kona ko lwalero ne mfuna atama ulire agabadde gampita bukubirire kwalabika nti ntuuka kusine ndabe kigenda maso ndabembeera nga bweri munange akawungeezi kona ko lwalero omukyala Zurah Hajjat Zurah alabidwa ko ku Nassar Road insonga emutute ku Nassar Road tena kutegerekeka tetuna kutegera buzibu ki tetunaba kutegeera buzibu ki obutuuse okulabika nti agenda ku Nassar Road tetumanyi na nsonga ki emututte ne okusinziira ku bigambo by'abantu abadde ku Nassar Road ngeno embeera yonna ebeerawo omukyala Hajjat Zurah nakiswi kazibwe bagamba mbu ayina ebipapula bibadde azze nabyo ku Nassar Road okulabika nti Akyusa obanga abaze ku photocopying oba kola ki
Naye buli muntu lw'owulira nti omuntu agenze oba omuntu agenze ku Nassar Road, ekisoko kujira mutwe kukyusakyusa bwe ziba nga lizaati neyeyongerako lizaati, bwe kiba nga kukyusa oba musaayi oba mpapula zavudde mu ddwaliro, byonna ku Nassar Road yawo. Obuzibu tetumanyi entabuko yavudde, abantu balyoke babukire Hajjat Zurah nakiswi kazibwe abadde ku Nassar Road nga agenze okuba ebintu bya printinga oba byakola mu photocopy kwegamba ebintu bigwa mu kowe eryo. Naye abantu tetumanyi nsonga lwaki beekunganyiza mu bungi bajje beerolere ku Hajjat Zurah nakiswi. Abasinga batemye ekigambo njja kwotinga ebigambo by'abantu bagamba nti abadde ne results ezimu zaagala okukyusaamu kwegamba buli omu ayogedde kyasanze nga walaba ku screen yaawo. Kati ebyo byonna tubitadde ebbali, nga walaba Hajjat Zurah nga bw'ali awo bwe yabadde ayambadde ku makya, meaning onaku lulamba ayina we yabadde nagenda akola atya akole ku mpapula ze or anything. Ate balala bagamba nti abadde agenze kudduka lya sister we akolera ku Nassar Road. Kana ate kisinga okwewunyisa agenze kudduka agenze n'omwami gwe tubadde naye wa minister honorable Barambargahara abadde nga lawyer we. Kati kwegamba embeera eryawo ekyabuzizabuziza. Kati tukitegeera wano mu katambi kano waliwo omusajja ayomba ennyo. Musajja gwe simanyi oba olina obuzibu ku Hajjat, simanyi oba olina ensonga yonna nga tetugimanyi nga nkusika. Oyo musajja gwe mulaba alyambadde eshati ya ya white, oyo muvubuka nno akoze efujjo abuukabuuka adde na deri kugamba oba naye abadde mu setting engeri gy'ayombamu. Agambye Hajjat nawe ojja kufundira ekigo tujja kusiba owayiriza omusajja nawe ojja kiraba kwegamba. Kati wano mwenenyezaamu Hajjat. Hajjat wakati ng'oli mu mbeera eno ng'ensi yonna amawulire gakwetisse amawulire gakuliko, Hajjat tewandikoze mistake yonna kugenda mu kifo ekiri public nga ebifo bino wammanga kugenda mu butale, kugenda mu paaka y'emmotoka, kugenda mu kivvulu kyonna, ebifo nga ku Nassar Road. Hajjat awonye okugajambulwa kuba bw'otunuulira namba z'abantu ababadde ku Nassar Road nga Hajjat bamukulubbeesa bamutwala abamututte ka polisi k'okunkuluma ka police post k'okunkuluma awo bamututte. Bw'otunuulira omuwendo gw'abantu ababadde batambula nga bavaako Hajjat emabega nga bamwetoloola, kati ate kisinza okunsesa mu byonna bibaddewo. Ate waliwo nno abazze nga bali mu ziserefi ndabye omusajja omukulu eyakula n'awola awanise essimu Hajjat ndi mu serefi naawe. Hajjat obadde ozunga ku Nassar ng'onoonyayo ki? Obadde onoonya ki ku Nassar okwereetera ebizibu? Onagambye ati obadde ozunga ku Nassar kwereetera ebizibu ng'onoonya ki? Era ninze omukulu Ibrahim Kasa, ebbaluwa ya Ibrahim Kasa akanyumiraako njja kuba nga batuusaako mu maaso awo. Ebbaluwa ya Ibrahim Kasa eri Hajjat Zurah nakiswi. Hajjat nkulabula toddamu kutambulya mu bifo by'abantu bangi. Buli muntu yafunye endowooza ye ku musango guno. Buli muntu ayina waagwa ku musango guno. Oba okitegeera ekintu ekyo? Hajjat weewala abantu, awakunganira abantu abangi.
kati wafunye wafuse nkoko njeru buli wamu bakulaba ne yakatandika okwogera kulaba ne yakatandika okola kya kulaba ne kubale gambo omuvubuka abadabuka bukoyo omuvubuka oyo simanya jatche wamukola necho nache chiri ajati ntegeze dozigezo kwera ngenze netuka ku polisi ya Nkuruma nebangamba avuddewo bamututte ku polisi ya CPS Central Police Station wali ku CPS bamutwaziza ku polisi te kinategerekeka ne kusinza bwenda ye polisi sawo ebadde tekutte Hajjat nti emukutta azza musango just commotion ebaddewo ku Nassar Road kuba omanye bisere bisinga na dalamu kwekalakasa Nassar Road ne wakiseka basinga kutyawo nnyo na dalaba ku madembe so commotion ebaddewo gye bakozinze biki biki ona kono asiko na musika muzeri ndabye Hajjat nga akuba obusimu nga babukubira abaluwawo bukwata babuuza bannaye muliwo abagenda abantu bagala kunga jambula kwe kuno kutisa tisibwa Hajjat kwa dogama nti mpita mukutisa tisibwa ye banna omuntu mulaya ndi gambi kati bwa Hajjat bwakali kati Hajjat ye babanga akiseti nze kibebwe kiti tulage si nti Hajjat atisa tisibwa nacho chinzo kuba mu ngeri iyo nechirala waluo Hajjat bagamba abamulondola abamutisa tisa okitegeddo ina abantu abakulondola bakutisa tisa ozunga zungo deno oderi mu bantu abangi mukakaya webi kudotambuza bigere okitegedde nti waluo abakulondola bakumazeeko emirembe hazunga zunga atodda mu points ziri dangerous nga ku Nassar Road Hajjat kichogeza ko kulaga ensi nafe tukuyambe ko tuchikuya tuchikulagire kensi ugwe mwanyini gwa tugambe nti banondola abantu bandi bubi banange police sababu kumi honorable minister Baram Bargahara abantu banondola chef rufiga ndi bubi eno Muhammad Sereka ndi bubi walona abala banondola ozunga ki lwachi ozunga nga mizos tirira tula wamu tula wamu omusango gende maso kino nkikugamba for your own safety kino nkikugamba for your own safety mukitegedde tutambula todda wano todda wali todda wali todda tula ko wa Hajjat mukitegedde kintu ekyo fitwagala tuleta bizibu Hajjat bera ko wa mtu ula wa mwa bantu otege dance te kwagala bichi tula wa mu uchitege de kintu echo hey ekichiba de ku Nassar Road Nassar Road abantu bavudde walo printers za kede waguru kuva ku Nkuruma yona waguru bavudde ne bajja ne bakirira balabe ekiri ku Nassar Road Hajjat amawuliro gefuzo gaina mutano na amawuliro agenda kuononera Hajjat settle down tula ko wansi bitwogera nga matubawala na walo yangame mu divorce wali asente za Haji Haji kisoko omulabye danga Haji yeye yimwe nyine yetaga obuyambi okuve erize divorce omwavu ali bubi Haji ali bubi Kaya mgani ti yampa desente. Haji. Ali awo. Ali bubi. Ngoje kono Haji webi ya pawa inamu kasente. Alabi kila wancha inamu. Ne Haji alimu. Haji alimu komera. Kuchua kwa Haji alimu komera. Bana. Kibantu ambide we muri wa maji muri wa police
Wanyi? Wanyi akutuku? Wanyi akutuku lujiro studio? Wanyi akutuku lujiro? Mbade mbagamba. Haji alimu komela taina senti. Mabatu gama haji ya tubuze. Haji siya ngako ya dene chikumiche ya de. Segoba nakulia kuchikumiche kwa kati ya mpechi. Taina. Munaku. Ushitegedi. Sagana tuwali de tulimtulani ya haji. Akwata abana. Nangi naza domo ana wabu wala. Sunange chiwa gira. Ushitegedi. Hei. So insonga zezo wezi to weziri. Mbiaga dokubawa ku update ya kaongezi kuna kuruwa lero. Mikwano janga bali mu Amerika. Mugamba mutia. Bali mu Sendala. Mujie bali. Tumiranya bali mu Amerika. Katigo wa Abu Dhabi. Simanya yu Saudi Arabia. Temu temu kututisa tisa. Nze sente zefu na zijia kubantu bali mu Amerika. Saudi Arabia soko ondeke. Saksi kwata mitwala ana. Kwati ya mudola vidulunana. Ngompa dola 15. Mbagalize chile chirunji. Nokusulo bulunji. Mweraba. Sigina banga suka wano. Nenyo ngelo kutegeza. Nti abagaga nga mwina muka sete. Na kumu katuwe. Sengenze. Naigwe. Ani abadaku hata kulujiru wa studio. Ivan. Ani wadaku watakulujiwa studio.